Zabbuli ey'enkaaga mu omunaana. Ya mukulu w'abayimbi, Zabbuli ya Dawudi, oluyimba. Katonda omuwanguzi. Katonda agolokoke, abalabe be basaasaane, era n'abo abamukyawa badduke mu maaso ge. Ng'omukka bwe gugobebwa, abagobe bw'atyo, ng'envumbo bw'esaanuuka awali omuliro, n'ababi bazikirire bwe batyo awali Katonda. Naye abatuukirivu basanyuke, bajagulize mu maaso ga Katonda, weewaawo bajaguze n'essanyu. Mumuyimbire Katonda, muyimbe okutendereza erinnya lye, mumukubire oluguudo oyo eyeebagalira mu malungu, ly'erinnya lye, era mujagulize mu maaso ge. Kitaabwe w'abo abatalina bakitaabwe, era omukuumi wa bannamwandu, oyo ye Katonda mu kifo kye ekitukuvu ky'atuulamu. Katonda awa abawuulwa ennyumba, ajja abasibe mu kkomera ne balaba ebirungi, naye abajeemu batuula mu nsi ekaze. Ayi Katonda, bwe wakulembera abantu bo, bwe watambula nabo mu ddungu, ensi n'ekankana, enkuba n'efukumuka okuva mu ggulu mu maaso ga Katonda, olusozi luli Sinaayi ne lukankanira mu maaso ga Katonda, Katonda wa Isirayiri. Ggwe, ayi Katonda, watonyesa enkuba nnyingi n'onyweza obusika bwo bwe bwali nga bukooye. Ekibiina kyo kyatuula omwo. Ggwe, ayi Katonda, wateekerateekera abaavu olw'obulungi bwo. Mukama yawa ekiragiro, eggye eddene ery'abakazi ne batwala amawulire. Bakabaka b'eggye badduka. Abakazi abaasigala eka be baagaba omunyago. Muligalamira mu bisibo by'endiga, ng'ebiwawaatiro by'ejjiba ebibibikkako effeeza, n'ebyoya byalyo ebiriko ezaabu emmyufu. Omuyinza w'ebintu byonna bwe yasaasaanyiza omwo bakabaka, kyalinga omuzira bwe gutonnya mu Zalumoni. Olusozi Basani lwe lusozi lwa Katonda, olusozi Basani lwe lusozi oluwanvu. Kiki ekibaluziimuuza, mmwe ensozi empanvu, olusozi lwa Katonda lwe yayagala okutuulako? Weewaawo Mukama anaalutuulangako emirembe gyonna. Amagaali ga Mukama gye 2,000, ze 10,000, Mukama ali mu ago nga ku Sinaayi mu watukuvu. Olinnye waggulu n'otwala abasibe bangi, oweereddewo ebirabo mu bantu era ne mu bajeemu. Mukama Katonda alyoka atuulenga wamu nabo. Mukama atenderezebwenga, atusitulira omugugu gwaffe buli lunaku. Ye Katonda bwe bulokozi bwaffe. Selah. Katonda ye Katonda atulokola, era yakuwa Mukama ye nannyini kuwonya mu kufa. Naye Katonda alyasa emitwe gy'abalabe baffe, n'obwezinge obuliko enviiri obwa buli muntu anyiikira okuzza omusango. Mukama yayogera nti, ndibakomyawo okuva mu Basani, ndibakomyawo okuva mu buziba bw'ennyanja. Olyoka onnyiika ekigere kyo mu musaayi, olulimi lw'embwa zo lunaagukombanga nga bwe zaagala. Balabye bw'otambula, ayi Katonda, gwe Katonda wange, Kabaka wange, bw'otambula ng'oyingira mu watukuvu. Abayimbi bakulembedde, abakubi b'ennanga bagoberedde, wakati mu bawala abakuba ebitaasa. Mwebalize Katonda mu bibiina, ye Mukama, mmwe abasibuka mu Isirayiri. Waliwo Benyamini omuto abafuga, kuddeko abalangira ba Yuda ne be bateesa nabo, bagobererwe abalangira ba Zebbulooni n'abalangira ba Nafutaali. Katonda wo alaze amaanyi ge, onywezenga, ayi Katonda, kye watukolera. Olwa yeekaalu yo eri mu Yerusaalemi, bakabaka kye banaavanga bakuleetera ebirabo. Boggolera ensolo ezo ez'omu bitoogo, ente ennyingi eza sseddume, n'ennyana ez'amawanga, linnyirira wansi w'ebigere byo abo abayaayaanira ebirabo. Saasaanya abantu bonna abasanyukira entalo. Ebikomo bireetebwa okuva e Misiri, Kuusi ayanguwe okugolola emikono gyayo eri Katonda. Muyimbire Katonda mu amatwale g'ensi, kale muyimbe okutendereza Mukama. Selah. Oyo eyeebagala ku ggulu eriri waggulu w'eggulu,
eryabaawo edda n'edda lyonna, laba ayogera n'eddoboozi lye ly'eddoboozi ery'amaanyi. Mumuwe Katonda ekitiibwa n'amaanyi. Obulungi bwe bufuga Isirayiri, n'amaanyi ge gali mu ggulu. Ayi Katonda, oli wa ntiisa ng'oyima mu bifo byo ebitukuvu. Katonda wa Isirayiri yawa amaanyi n'obuyinza abantu be. Katonda yeebazibwe.